Bassebo ne bannyabo mwenna abali ku mukutu guno mbasaamu nnyo ekitiibwa buli omu mu kiti kye. Nate era Batudde Rebecca nze ababuuzaako omubaka omukyala addako akiikirira disitulikiti y'e Kayunga. Amunzikirize nebaze obukulembeze bw'abakyala obuze nga bubaawo mu disitulikiti y'e Kayunga. Kubira ddala Kayunga disitulikiti we yatandika tubaddenga n'obukulembeze bw'abakyala obw'enjawulo. Sijja kubunenya nti tebulina kye bukoledde baana bawala, tebulina kye bukoledde bakyala, oba tebulina kye bukoledde disitulikiti yaffe, kuba ate wengana okubwebaza kitegeeza nange disitulikiti y'e Kayunga sandigisanze ngeri bweti nga weefaanana ssaawa eno. Abassebo ne bannyabo mbasaba nti 2026 2031 twebereremu nnyo okulaba nga tulonda abakulembeze abo bokka ab'enkizo. Mubadde nga mujaano nga mubiraba nti bwe tumalanga okulonda ate bwe bava wano ebiseera ebisinga nti mu kifo ky'okulaakulanya ekitundu kyaffe, mu kifo ky'okulaakulanya ekitundu ekyo ekyabwe kye babeeramu, ate bakulaakulanya ebyo ebitundu bo awali gye basibuka. Kwegamba bazze nga bakulaakulanya obwo obujjajja bwabwe eyo gye basibuka. Abamu babadde nga bagomba, abayala Masaka, abamu disitulikiti mpitirivu nnyo ze babadde nga bajjangamu ate okujja wano okutufera. Mwattu naffe ne tubeesiga ne tubatumanga mu paalamenti ne batukiikirira. Weewaawo obukulembeze obwo tebabukozeseza bulungi kimala okulaba ng'omwana w'e Kayunga abuganyirwamu. So bassebo ne bannyabo 2026 tulonde oyo yekka alina kyagenda okugatta, alina ettaffaali yagenda okugatta ku disitulikiti yaffe y'e Kayunga. Bassebo ne bannyabo Batudde Rebecca nkulidde muno obulumi obuluma Kayunga disitulikiti mbumanyi. Manyi bannakayunga kye bayitamu, manyi buli kiisi nsonda ya disitulikiti yaffe eno. So bassebo ne bannyabo omulundi guno tulonde abo bokka abatali basuubuzi, abatagenda kutusuubula mu byaffe kubitwala walala. Olunaku lwe navaayo ne nangirira nti ngenda kujja okwesimbawo ku Chairman MP mu disitulikiti y'e Kayunga. Nafuna emikwano mingi ate era nafuna ebirowoozo eby'enjawulo kuva mu bantu ab'enjawulo abali wano e Uganda n'amawanga amalala. Alina mukwano gwange bamuyita Dr. Robin awangalira mu ggwanga lya India. So we yalaba ekifaananyi kyange nga kitambula ku social media nankubira essimu n'angamba Becky kino bulijjo kye nalindanga nti Kayunga disitulikiti yeetaaga okulemberwa omwana enzaalo ey'omu disitulikiti y'e Kayunga oyo yekka alina ebigendererwa ebirungi eri abantu be. Era tusaana tuteekewo eddwaliro, tusaana tuteekewo ettendekero ly'abasawo erigendanga okutendeka abaana enzaalo ey'omu Kayunga ate nga we bakozesa eddwaliro lya Kayunga Regional Referral Hospital okulaba nga bakola practice yaabwe okusobola nabo okweyagalira mu disitulikiti yaabwe nga bannakayunga. Ekirowoozo n'ekyo kirungi kuba we tubeera ne wano ettendekero ly'obusawo mu disitulikiti yaffe y'e Kayunga. Ndabira ddala nti Kayunga disitulikiti tuba naffe tweyunze ku ezo disitulikiti eziri mu lugendo lwabwe olw'okutuuka ku ntikko. Abassebo ne bannyabo nze okusinga ngenda kubeesingira nnyo ku by'obulamu n'ebyenjigiriza. Era mbasuubiza nti singa mumpa guno omukisa n'ennyena mu paalamenti temugenda kwejjusa. Nominze bursaries mpitirivu mu disitulikiti y'e Kayunga era tugenda ziganyirwamu nnyo ffenna okuviira ddala mu Mutejeru South paka mu Mbale constituency. Mbasuubiza nti sigenda kukolagana, sigenda kuweereza nzekka, wabula nina enteekateeka ey'okwegatta ku Maama Nnaabagereka mu Bwakabaka bwa Buganda okulaba nga tuweereza ffenna okusobola okutumbula omwana omuwala. Sigenda kutumbula mwana muwala yekka. Abasajja abaami muyinza okunyiiga nti gwe buli kimu okituwooleza baana bawala ate ffe abaami. Kakati
njagala mukimanye nti 75% amaka gakolebwa omukyala. Omwami yenna okubeera successful ateekeddwa okuba nga alinayo omukyala omugezigezi ate ow'amaanyi. So bassebo abali ku mukutu mbasaba nammwe mumpagire kuba ngenda kubateekerateekera bakyala bammwe ate eyo mu maaso abatagenda kubasumbuwa.